abakulembeze b'eddiini basebone banyabo people power. Nze nno omubawa President Museveni obubaka sikyalimu kubanga ali mu nsi ye ategeera bibi. Ensi eyiye egamba nti omwana Tracer agamba nti katono otukoze bulungi okututwalamu abadde agamba nti batutte era nga naye atutte otukoze bulungi oyo mubi naye ono atuggyeyo amakugulu n'agateeka ebweru n'atukunamira ensi yonna ate oyo mulungi. Newankubadde waliwo etteeka erigamba public nuisance babakwata buli lunaku abaana baffe for public nuisance katona ekibakoze ono ye olw'okubanga ayambala yero buli kaseera talina mutawaana kaakati ate kano kankayiseewo tekyebeereka. Nze nnalula eni Muganda bannaffe abeetumba amannya ga Buganda bwe musalanga okwetuma amannya ga Buganda mweyisenge ng'Abaganda gwe n'oga nti gweyika n'ogamba Abaganda muli babi bw'ogambye gweyika era n'oga nti koomala n'omala n'otukunamira kyatukoze bubi nnyo ng'omaze okwetuma ennya lyayika tujja genda tunoonyereze ku musajja oyo obuvu bwe n'obugenda naani yamuwa erinnya lyayiga amuggyeko amulekere erirye. Nali ndowooza Munyarwanda n'Abanyarwanda baamwegaanye si Munyarwanda ate Abanyarwanda bantu bampisa tebayinza kukola bwekityo kati buli agamba nti kyava tujja mmubuula kubanga mugwenyufu nnyo. Eyo nga nfuddeyo bano abayivu bagamba the justice delayed is justice denied. Sejirinya ne Alan ne banne bamatete betayogeddeeko wano ne banaffe abalala bangi bamiddwa obwenkanya nga beekwasa gw'onoonyereza bagaye onoonyereza banoonyeza katika amabulire okulwawo kuno kwonna bali mu kupangirirapangirira biboozibozi bya bujulizi fabona tuba tukiyo ne batugamba nti nze bampisa eŋŋende nnimbe nti Sejirinya yantuma. Temujjukira ekyafaayo ky'omuntu omwe yavaayo n'agamba abanja miliyoni z'ebbiri tebaasimuwa mbu yagenda ne yeewaayiriza nti be baali batema abantu ku luli nakati bali mu kupangirira banoonya abaneewaayiriza Katonda mulungi abawaayiriza bakyali batono nnyo abasinga obungi bafunye ensa. Ekikutte eddiba kijja kumala kirite. Yesu Kristo bwe yali alumbiddwa abaamukubanga bwe baamukuba yamala n'agamba nti kitange basonyiwe kubanga kye bakola tebakimanyi. Ne Mukama Katonda waffe bwe tuba tulumbiddwa abakola kye bamanyi tuba tetusobolaga nti basonyiwe kubanga bano kye bakola bakimanyi batutulugunya bakimanyi bakinyiga bakimanyi nga n'ekigendererwa bakirina. Mukama batutaase Mukama ebyafaayo biraga nti walwanagamu n'abanyigirizibwa. Dawudi yali talina maanyi mu maaso g'omukambwe alina amaanyi wamuwa amaanyi. Omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayina entolozi ya lwana ng'ekibinja kyalimu kinafu nnyo batono nnyo atunuliddwa abakambwe Mukama yasindika obunyonyi ne bwana ne kabaka ne bukanyuga amayinja ne kuba abasajja. Katonda yasindika enjovu ne zirwana n'abantu be. Tulina okukkiriza nti Mukama ojja kulwana wamu naffe be our avenger. Tulwanire olutalo lwaffe Mukama Katonda kuba bano balina emmundu tetuzirina bazituwaayiriza nga tetuzirina batutomera batunyiga left right and center. Mukama lwana wamu naffe. Ne bannayuganda njagala bagamba nti Mukama yalwananga wamu n'abalwana bodde bali n'okolima bukolomi Mukama teyalwanirako Dawudi ng'atadde wansi emikono. Mukama yalwana n'omubaka Rasulullah ng'ali ku vita. Mukama alwana n'abalwana bwe tudde ebbali ne tusowola Mukama talina bwana atulwanirako nga tuzze ebbali. I salute you mukyala Sejirinya, mukyala Alan n'abakyala baffe ne bamaama mwenna abali eyo kubanga mulemeddeko. Bamaama ebituuka ku baana baffe bituuka ku ffe bano baami baffe. Laba omukyala abadde wano ng'akaaba akaaba lw'abazzukulu abaana be baleka baffe. Olutalo ono tuteeka kulwenyigiramu ng'abakyala tulekerawo konko n'emimiro tekigenda kutumala tulumbe front line twatakinga omusajja tumulumbe Mukama alwane naffe. Tulina okukkiriza nti Mukama ajja tusindikira enjovu nga tulumbye olutalo.
na kukiza ni mkama chatu wabama nyinga tulumbi olutalo. Bachara banange olutalo siru wabana banu. Olutalo rafu. We have been attacked as the women. We are suffering today because of the oppressor. We have orphans amidst us. Our children are crying day by night. Abana bafebaba buzizao because of the oppressor. Let us lead not from the back, but from the front. I pray that Allah will bless the struggle. With Allah's name we pray. Kambem kama wange, akazindaro, honorable Segona, atanyo COVID. Kama no. Agara nzenkome bisera bya kubona abona. Ekisera ky'okugoba omubi sange nga ngenze sikikiriza. Sibo deputy president era n'olukiiko lwonna olw'okulembedde nabwo bakadde baffe abakulembeze muzikiriza abali wakati muffe bennyaniriza ennyo. Baganda bange ne bannyina za baka ba parliament abaweereza ku mitendera gyonna egy'enjawulo era ne famire z'abo abanyigirizibwa tuzze wano olwaleero okwebaza Katonda kubanga tukyalina amaanyi agalwana mulabe amaze ebbanga n'akwata ebyokulwanyisa byonna byalina nga mulimu n'ebyobukuusa atumenyemenye tulemererwe okulwana era singa twalinga abaabulijjo singa olutalo twaluvaamu kubanga mbaddewo nga mulaba nti abamu ku betwalutandika nalwo ne betwalusangamu ne betwalusookamu abamu bamaze okukita abamu beegasse ku mulabe abalala bali eyo basirise katife Katonda bakyayazisa amaanyi agalwana ate n'essuubi ery'obuwanguzi tubadde tulina okujja okumwebaza naye si ekyo kyokka n'okuyimirira ne bannaffe abali mu biseera eby'okusoberwa ngaffe ffenna tusoberwa era tembeeraawo ne mulowooza nti batuwa baffe bano abali mu kkomera ne bali abantu be bawambako abaabwe